Polisi okutoka okukwata Richard yaliko omusirikale wa UPDF kidide okusangibwa mu ofisi ya Kim Mutoka Mbali esangibwa ku Lubaga Road mu maaso g'essundiro ly'amafuta eriraanyeewo ng'eno ekyamutete tekiregerekese bulungi wabula nga ye Mutoka Mbali obulumbaganyi buno abwogeddeko bw'ati. Ambuza ebintu ambuza kubya senta saba senta akola biki? Nenda ngenze okumustadinga ennyo. Omutima gwange ne gubeera suspicious. Ne simanyi. Polisi ngemaza kukwata Richard Egenzi Jasule na mungona jibasanze ebyambalo by'amagye songa mukawale kako munda abadde akwese mu magazine ze mundu. Polisi egenze mu maaso okumusoya kajjojje gy'ebuuzo naye ng'asoose kwegaana nga bw'atamimanyi ate omusajja omulala gwebamukutte naye n'amulumiza nga bw'abadde yeeyita owa semwayi nti mukulu era bulijjo amulaba n'emmundu ekintu ekireetedde Richard okukkiriza nti ebyambalo n'amasasi bibye. Sawa nyeza ez'okumakya ez'ekiro emmotoka tya mukima Polisi egenze mu maaso okukubira essimu yali mukama we Dr. Kano Mugume ow'ekisaasi abulidde polisi nti yamugobye oweru amize mikyamu nti era yakwatibwako dda mu ngeri y'emu erukungiri. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Ibini Ssenkumbi ategeezezza nti Richard polisi ekyamubuliriza akalyo kavunaanimu emisango egiwerako egyekuusa ku kubeera n'amasasi mu bukyamu. Tugezaako okumubuuza engeri gye yafunamu ebintu bino uniforms n'amasasi na biki byabikozesa tunazuula nga abadde abeeyambisa okubba abantu omusango gujja kutuuka tumuvunaane gwa myezi. Ronald Kakoza ne Ssebwato Mathias be bakusakidde gule ino Club Kede TV. You sit there, the vehicle is coming.